nga Emirambo ejiri mu ssettendekero Makerere omuvubuka ono abadde omu ku ba coordinators waffe era abaana aba National Unity Platform ono mugenzi bamusse njamulaye bulungi omwana oyo bamusse akubidwa amasasi mu campaigns n'abalala bagenze n'ebisago omwana ono akubidwa amasasi mu kalulu ake Makerere ntegezeddwako mukwano gwange omuvubuka ono lwaki bamukubye abasirikale n'ebitongole by'okwerinda bize mu mbeera ey'obukambwe ey'obukambwe mubayizi can you imagine mubayizi students olina akwate mundu najikochinga nakuba amasasi mubaana abali mukunonya akalulu justice kabwa girudi president nakuba omwana w'omuntu omulenzi ono muvubuka muto miaka ndoza abiri mwesatu namukuba amasasi kubanga ye ayagala obukulembeze bw'eggwanga namukuba amasasi kubanga ye aine mundu namukuba amasasi lwakuba omwana yambadde akakofiira kanu mukwano gwange ekiri e Makerere bayye y'amagye militare bafuuza buli ayingira afuluma era ntegezeddwako waliwo omubaka wa parliament owa Kasanda South honorable Kabuye Frank oyo bamukutte ne batakoma okwo the champions bakutta abaana ba NUP ku polling stations ababadde batambula abaana bawerako dda 30 batadde wandegeya olumaze okutta nga bakubye ya rabbi mwami Museveni simanyi tuli kusonyiwa musajja gwe bannange banyamulenge mwe tetuli basonyiwa the champions tetuli basonyiwa amaziga ge mutukabiza abaana b'abantu mutabaaki omuzadde yakwata sente ze awerere mutabani we essaawa zino bamubikire nti omulenzi omuto bw'ati mumuse ya rabbi Museveni tetuli kusonyiwa basajja mwe tetuli basonyiwa tunulira omwana w'omuntu gwaweredde basajja mwe ne mumukuba amasasi ya labbi bannange bana basajja babi sooka otunulira omwana ono lindako kambaletere waliwo amawulire amalala